Abalabi baffe abalungi abali ku Uganda y'enkya, mwebale kulabika nti mwekomeddeko, mwebale kulabika nti mugoberera ensonga ye kyano yokka ekuwa amawulire agataliimu kaneggusa. Era mukulu wa mara ne management yonna temuzikiza temupowa mugende maaso. Wewawo twawulidde nti nawe oyagala kifo kyabwa oli kansala red wandege ya parish, soka abantu obebaze olw'okukulonda ssebo tugende mu maaso. Amanya nze bagonza Thomas kansala omulonde w'omuluka gwe Wandegeya ku ticket oba ku flag eya National Unity Platform. Njagala okulayika nti ntwala omukisa guno okwebaza bannawandegeya naddala mu kawempe omwo abanteekamu obwesige ne munsindika ku ggombolola lye kawempe. Njabbaweereza, njabbateeseza era ensonga zonna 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 ezituluma ezitunyigiriza ebbanga zigenda kugguka nga nze kansala akiikirira omuluka ogwo. Twawuliddeko nti era olwawangudde akalulu akugenda ku City Hall kati oyagala bwa sipiika, kituufu si kituufu? Njagala bwa nafuddeyo nendabika nti nesobolayo kulabika nti nvuganya ku bwa sipiika bwa Kawempe Division Urban Council. Kawempe lyerimu ku magombolola ataano agakola ekibuga ekikulu kya Kampala, so nalabye nga kya mugaso nnyo era nja kusavinga akensuso singa mbeera sipiika w'eggombolola lye Kawempe, olw'ensonga nti Mwami Museveni yakola amendment ng'amanyi nti kijja kufevalinga ye, ng'alowooza nti bammeeya ajja kuba bajjeko obuvunaanyizibwa obuyinza bwabwe. Naye munnange yatema ttabi kwe yali atudeeti, yamanya nti yatema ttabi kwe yali atudeeti kwennyini. Era twagala omutegeeza nti amagombolola ataano agakola Kampala gagenda kufuna ba speakers ne ba deputy baabwe oba bamyuka baabwe nga ba National Unity Platform, olw'ensonga nti ffe tuyinayo majority ku ba councillors. Bwe tudda ku City Hall, City Hall ya council ya district oba ekibuga ekikulu kya Kampala, era nayo tuyina essuubi lingi kuba tuyina ba councillor anamba 3 kwabo amakumi ana mu mukaaga abakiika. Era nayo tuyina essuubi nti omumyu speaker n'omumyuka we w'ekibuga ekikulu Kampala ajja kuba oba bajja kuba ba National Unity Platform. So nze chance gye kwe kulabika nti mu council eyo nyimirira ku lw'ensonga eza National Unity Platform. One, ekyokubiri kwe kulabika nti nyimirira ne ba councillors kugombolera eryo nga tuli wamu ne mmeeya nga tussa kimu ng'enkuyege nti bwe kiba nti kati kunyiriza oba kuyonja ggombolola lyaffe lye Kawempe ng'awo ffenna tussa kimu nga nkuyege. Kiba nti kuzimba makubo kuba ebinnya bisuse mu Kawempe ng'awo tugamba nti kyo kakibe, kuba nti kulabika nti tusosowaza ebyenjigiriza kubanga Kawempe kati erimu National Referral Hospital eyina Kawempe abakyalaffe gye basinga okuzaalira. So bwe kiba nti kusosowaza bya bulamu ngaffe abakansalazi nga tuli wamu ne basipiika kanso yaffe besobola okuresolvinga neyisa ordinances ne resolutions ezifevalinga na Kampala. Ate era olunaku olwaleero pate yaffe evuddeyo neerungamya bulungi nnyo nti buli ayina interest nga memba ng'ayina interest mu kuvuganya kubwa sipiika bw'eggombolola oba speakership positions okutandika n'olwokuna tujja kulabika nti tupikinga forms zaffe awo ku headquarters Kamwokya. Era bagonza neesunza okulabika nti nzijjayo forms ezo nabike nti nsavinga. Lwaki twagala ebifo bino? Twagala tukozese buli mukisa gwonna gwe tulina okulabika nti nakyemalira tumumalako obwekyusizo. Twagala tukozese omukisa gwonna gwe tufuna okuba nakyemalira ennume y'ekigo gyalifa teyeerabidde. Era nze bagonza singa nkwata obwa sipiika kyengenda okusooka okukola sigenda kutuuza kanso yonna nga abasibe baffe baakwata tebabatadde. Era kye kirowoozo kyengenda okuguza ba sipiika bonna n'abamyuka baabwe, tetugenda kukola mulimu gwonna mu Kampala nga temutadde oba temuyimbudde baganda baffe bavundira makomera. Nze mu kanso ye Kawempe nyina muganda wange Nsubuga Muhammad yakwatibwa n'avunaanibwa era ya framingibwa n'asuulibwako magazini n'amasasi ewuwe ali ekitalya avundira eyo. So nze nga bagonza nze sipiika w'eggombolola eyo siyinza kutuuza kanso n'emu nga kansala waffe akyali munda. Era challenge yemu yeri magombolola amalala ataano aga Kampala, challenge yemu yeri ku City Hall mu biru James na kati
we are taking what tumanyiwo challenge yemu yeri mu district season na nadala fabanupu yetwasinga kuwangula so mumbere fana ko bwetyo ekifecho twagala kola kan tuchikozesa okulabika anti tukirize bigendo bya na Uganda ebyo kulabika anti tujja na chemalira mu ntebe omutwenzi ko bizalwa chi national unity platform mwe awamba izo gamu chifomu che yagaliza chigena fukanga mu chimuti cha national unity platform lachi national unity platform tuchifo cho speaker kugombora ye kawe ekifo cho wa speaker omukisaguli wa fenti kawempe division urban council eri made up of 86 elected councillors nti out of 86 elected councillors national unity platform nga pate twakukumba ne twera n'olweyo ne tufuna ba councillors amakumi atano abali kugombolola eryo kitegeeza nti bwe tudda mu kubalansa bannaffe benare mbavaayo ne bakansala oba bali kumi oba bali kumi na babiri ate nga n'abe kumi na babiri balinako ebifo mukaaga kuliko aba bakadde babiri abavubuka babiri n'aba baliko obulemu ebyebifo bwe babiwamba byabwe olw'okuba nti bya electoral college vote birimu nnyo manipulation era birimu nnyo voter bribery nti baderegeti babakwata ne bakola ki era mu kalulu ka NRM yategese sente nyingi nnyo okulabika nti etusuza ebifo ebyo bya speaker olw'okutuukiriza ebigendo bya Museveni mu kibuga Kampala ne districts ez'enjawulo fawe twas senate we twas tukidendu gamanti nedda tesikwe yagaliza bula kiri obvious nti ekifo ekyo kigenda kuba kya national unity platform ko ne kya deputy speaker olw'ensonga nti fetu ina majority of the councillors atenga bibalonza bakola ekifo ekyo Lwachi Thomas Bagonza mubalala bonna. Bagonza otunulira nti ekisoka ndi member amanyo bulungi values z'ekibiina kya National Unity Platform. Ekyokubiri Bagonza ndi mukulembeze asavinzeko nti bwe mba mbadde nsobola okubiriza village executive meetings ezekyalo ewange nti mukatanga n'entuzekyalo n'entukola n'eturesolvinga ku bylaws n'etuteesa bulungi ekyalo kyaffe n'ekitambula n'ekikulaakulana. Kiragira ddala nti ndi wankizo banyinza okuba owenkizo kuba nange ekirala Bagonza ndi musajja gwe wandiise activist nti bwe njogera ku nsonga n'entandika ku nsonga njiremerako okutusanga egguse bannawandegeya banjulira bannakatanga banjulira bammembers ba National Unity Platform banjulira so nze kye njagaza ekifo kino era njagala nziremu kibategeeze nti olukwata ekifo ekyo nze ne ba speaker bannange naddala fa bakola ekibuga Kampala ne ba speaker ba district eziriranye Kampala tetugenda kukola mulimu gwonna okujjako nga bayimbudde oba batadde bannaffe abali mu makomera kuba tebalina musango so olwo olutalo olusooka singa tumala okuluggusa awo tujja kugenda maaso n'okukozesa ekifo ekyo okulabika nti tutuukiriza ekigendwa kya bannayuganda ekyokuleeta enkyukakyuka gye bayayanidde nga tulwana okulabika nti tuteeka Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bukulembeze bw'eggwanga Uganda olwo bannayuganda beyagalire mu Uganda empya abantu bakkiriza bamu babuusabuusa nti mulinga abavuddeko edda kati ebyokubanja obuwanguzi bwabwe mutugamba nti mwafe ennaku zimu zina 14 omwezi gwa January kati muli ku nsonga za kugenda mu bifo bya bukulembeze bya kweyagaliza mukyali mu struggle wa mwagivaako dda mwakkiriza Museveni ye mukulembeze omulonda nze Bagonza njagala mbere ku record nti Museveni simulondangako era bannayuganda tebamulondangako era ali mu kumenya semateeka kyagamba nti obuyinza bonna buli mu bantu article 1 etugamba nti all the sovereign powers zibirongenga tu bannayuganda be basalawo era be bawa mandate omuntu obakulembera mandate baagiwa Robert Kyagulanyi Ssentamu era ye president waffe bwe tumanyi omulonde n'olw'ensonga eyo awo we twasinze netugamba nti bino ebifo mu gavumenti ya Kyagulanyi era bibadde biteekwa kubeeramu olw'ensonga nti biri mu semateeka Museveni yabya amendinga ng'amanyi nti ajja ku renderinga ba mayors ne lord mayor useless oba toothless mu councils naye kate kimudidde nti ye kyali ayagaliza embazi ate si bwe kyali so omukisa gwakomyewo ku ludda lwa bannakampala ku ludda lwa bannayuganda ku ludda lwaffe abavuganya gavumenti eno okulabika nti tujja mu buyinza ffe tugamba nti twawangula akalulu era ensonga lwaki ebifo ebyo nabyo
bidda bigenda kudda kusaidia fenti bemu kubujulizo bulaga nto wangula akalule kirala fetuli government aba national unity platform we are already a government nti national unity platform webe ina speaker we gombola likawempe chicho jo jigamba national unity platform webe ina speaker we kibuge chikulu Kampala ku state hall no mumyuka we chicho jo kuogera so mumbele fana ko bwetyo banayuganda tubategezera tubagumya nti main target ya kujja Museveni mukulembeze era njagalo bategeza nti banna Kampala banji tebagala kumanya bagonza bigenda kutesa mu council tebagala kumanya bigenda kutesa ku ku state hall ne mu parliament bagala kimu Museveni kulabika nti obuyinza bawe abubadiza era kyetuliko yensonga lwaki bifo bino obiraba nti tetufuddeyo nnyo primary role era target yaffe ya kulabika nti kyagulanyi kumuteeka mu ntebe entebe era tugenda jitukiriza nga tuyita mulimu watwa era tukubira omulanga bannayuganda mwenna abagana enkyukakyuka ne bwoba bwa chairman bwa Luddo ngowa national unity platform awo munankyuka kikosobo bukwate ne bwoba bwa chairman bwa boda boda stage ne bwoba bwa chairman bwa Marua ne bwoba bwa obukulembeze bwonna bwonna buli kanyome tutaga tukakwate labike nti twefunza egwanga Uganda olo tugobe obukulembeze bwabano bamusibira mubwa tufune Uganda empya ejo kutoyagaza fenna nga buli service tuka kumuna Uganda awatali kusosola awatali kwekwa sansonga yonna singa mulemererwa nga aba FDC bajanga babiyogera omusajja kisanya nakimala ko nechina akimazeeko temugenda kuswalira bana Uganda nti namwe mufusembwa ebogola etaluma nga FDC omusajja nasigalawo buli mwaka Jeno Museveni's nightmare is the National Unity Platform. Ye National Unity Platform ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nti aine ekizibu ekyamaanyi ekyokuba nti ku mulundi guno twamusettingidde pace etabangawo era ekitabangawo mu byafaayo bye. Takyebaka, agugumuka, yeekanga. Era kisanja kino mbakakasa nti tayinza kukimalako. Fe kye tuliko kye kyokulabika nti tuteeka Kyagulanyi mu ntebe era twagala obategeeza nti ne bino bye mulaba bakola eby'okuyisa ennyonyi era twagala obbalabula ennyonyi zijja kugwa mu bantu bazze ku pusente y'omuwi w'omusolo bali ku mafuta bagwonoona ku bunyonyi bwe bakozesa ku sente y'omuwi w'omusolo babuyisa ku mabaati babuyisa ku busisira era ebintu ebyo twabibagamba ne mu kampeeni nti zezimu ku intimidation tactics Jeno Museveni zaakozesa saabayiikira so mumbeere fananako bwetyo ebyo tebibatiisa fe nga bwe tubadde ku mulamwa nga tukyaguliko nti tujja kusigala nga tukyogera nti Kyagulanyi pulezidenti w'eggwanga Uganda eyalondebwa era tugenda kukola kyonna ekisoboka okukiraga oba okukipruvinga ebyogerwa nti agenda kulayira bitufu era bambagamba nti mwekubamu abali ku ground enteekateeka we ziri agenda kulayira pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ffe nga aba National Unity Platform tugenda kuvaayo kubanga ye mulonde era ffenna tukimanyi bulungi ne Museveni Jeno Museveni akimanyi yabakama akimanyi Chief Justice Alfonso Owinidolo akimanyi amaje gakimanyi so yensonga lwaki alwana nnyo atekawo embeera y'okutiisa asobole okulegitimizinga obukulembeze bwe naye ngaakimanyi bulungi otherwise lwaki injunctions lwaki envumbo zonna eziteredwawo ziri imposed ku Museveni so si Robert Kyagulanyi Ssentamu ne National Unity Platform ekyo kyennyini kyeragawo erazi nti Kyagulanyi pulezidenti era mu bbanga eritali lya wala mujja mulaba ng'atandise okukiikirira eggwanga lyaffe mu buli mukolo gwonna mu buli function yonna eri international ng'akiikirira eggwanga Uganda era neebaza bannayuganda olw'okumuteekamu obwesige mwebale kulonda Kyagulanyi era nkuyozaayoza President Elect Robert Kyagulanyi Ssentamu obubaka bwolekera President Museveni singa ofunye akaaganya n'omusisinkanako oyinza kumugamba bubaka ki mumaso wetu Jeno Museveni era kati ninga musisinkanye obubaka kambu muwe ffe twagala mutegeeza nti ekimala kimala ffe tutandikidde wakoma okulabika nti tutereza institutions zeyatta twagala okulabika nti tuzawo ekitiibwa ky'obukulembeze twagala okulabika nti tutereza parliament
omusajja yadibaga nayo na parliament n'abateka mu comfort zones nti ombaka ngatona layira miliyoni 32 z'emmotoka zibeera oboli opposition oboli we NRM emiliyoni 5 za masuti kwegamba emiliyoni 3 mu wiki nya musala buli lwekyusa ezo ziba sende so institution yeyo ya John Norrenson nti yali akimanyi nti n'obuyinza bumujjamu kulembeze so twagala kutegeza ntwagala tuzewe kitiibwa kya institution zizonna okuli legislature judiciary n'executive okulabika nti biba independent naye abeera wera mwalaba bakabe nalemu yabatute kyankwanza abatiisetiise bawagire speaker gwakkiririzaamu mulaba parliament bwegaana okukola ekyo kyayagala ababaka jabba kuba bamenya amagumba abalala abatte busi judiciary chief justice tasobola kwetengererwa ensonga nti aliko appointment ya Museveni ng'omuntu so twagala independence mwezo institutions olwo Uganda tujiyagaliremu era ekizibu kyeggwanga Uganda abadde General Museveni olw'ensonga nti bwe kiba kyamaguzi kya expiringa danyo nyo nyini ddala Bannayuganda bali ku Uganda enkya okusookera ddala njagala beebaza mubadde ettaffaali ddene okulabika nti mwongera okulabika nti mupushinga struggle eno era wano we tutuuse okulabika nti tutuuka n'okunyiga General Museveni n'ava mu bukulembeze maanyi gamu era tubasaba temujja ng'okwo mugende maaso n'okulabika nti musharinga obubaka buno mugende maaso n'okulabika nti mukozesa platforms zammwe okwadvocatingira for freedom and human rights era mugende maaso n'okusupportinga national unity platform mugende maaso n'okusupportinga Robert Kyagulanyi Center mu president wa Fumulondo.